Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka awepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda eyetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka, weeyenguyeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Weewaawo mpozi kye mbadde neerabiddemu ku musomo oguwedde nti live eno tugiplaninga nsobodde ku integratinga ku YouTube kwokka kubanga Facebook okubeera nga ogenda ku page olina kubeera nga osasudde. Yeah. So live eyo ejja kubeera ku YouTube kwokka. Weewaawo ebbaluwa eno eyakadde kano eva wa baganda baffe bajjajjaffe mu buntu butono abamanyikiddwa nga The Ferry ne maama waffe Natimba amanyikiddwa nga Mother Earth oba Gaia, yeah, okusinziira ku ggwanga omuntu mw'aba ali okwetooloola Ssengendo. Weewaawo tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa tubawa emikisa n'eddembe. Abaagalwa yeffe bamuntu batono aba Ssengendo Natimba. Tuli wano mu kadde kano okusobola okubeera nga tuleeta amaanyi gaffe mu bw'omukwano, mu omukwano nga tuleeta amayengo ago, amayengo ago ag'emitendera egya waggulu ago agatondebwa. Abaagala tusaba mukakkane, musuubire okubeera ng'ebintu bitambulira mu kadde kano ku myaliriro egy'enkulaakulana y'obutonzi era n'okubeera nga mukulaakulanya endowooza yammwe. Abaagalwa, ssanyu lingi eribalindiridde. Muli wano akadde kano. Abaagalwa, tubeetoolooza akadde kano ebikoola, obumuli bw'ebikoola obw'okwagala kwaffe, okwagala okw'obwomukwano okuva eri bamuntu batono okuva ku myaliriro egya waggulu, kubanga tunyumirwa nnyo omubiri gwaffe omutono, nga newankubadde bangi tebayagala kubeera nga bejjamu, bangi tebayagala kubeera nga bejjamu empulira eyo, bangi tebayagala kubeera nga bejjamu empulira ey'okutonda, ey'okutondera mu bbanga erya bwavulunkupe, the void of creation. Naye kati tetukyasobola kubeera nga tutambulira mu mpulira eyo ebbanga ddene. Bangi ku ffe tukisobodde okubeera nga tukikola era nga tuvudde mu mabanga ag'enjawulo, mu sseŋŋendo ez'enjawulo, mu myaliriro egy'enjawulo. Ffenna ng'abo abantu butono tuleeta omuyiika gwaffe okuva eri ensi ennyingi, nga newankubadde waliwo abatono ku ffe abali oba abatambulira abatambulira mu mazzi amatabangufu, era nga kwabo ababadde batambulira mu mazzi amatabangufu beebo ababadde ku sseŋŋendo Natimba. Tubaagala nnyo nnyini ddala. Maama Natimba, yenze maama wammwe Natimba. Abaagalwa abaana bange, Kano ke kadde ak'okuzaala ebijja. Muwulire amayengo aga Ssemayanja nga gatambulira mu buseeneekerevu era nga gatambulira mu ddembe, okubeera nga mwennyikira mu langi yange eya bbulu. Abaagalwa, mbadde mu bikula bingi era mu bikula bino okubeera kwange nga Maama Natimba bwe bulamu bwe nsinza okubeeramu obuwanvu. Mpulira okuyaayana kwammwe ku lw'okubeera nga muyaayaanira okuyita mu nsi empya n'ebijja ebyo ebirindiridde ffe ffenna, nze nammwe abaana bange. Mujje ewaka nange. Mwakolebwa okuva mu nfuufu yange. Mwakolebwa okuva mu carbon. Mwakolebwa mutuddemu ebirungo ebya carbon mu mibiri gyammwe, ebyo ebibafuula okubeera nga muzitowa. Kano ke kadde ak'okubeera nga muwulira nga muwewuse. Akaseera kano nkoleeza emibiri gyonna n'omubiri ogw'awamu ogwa sseŋŋendo yange, era nga nejjako ebyo byonna ebitakyasaanira mu lugendo lwaffe. Abaagalwa, kano ke kadde ak'okubeera nga mwesolossa kati mu kikula kye muli ekituukirivu oba ekituukiridde. Baana bange, kakadde ak'ebizito n'emigugu gyammwe egy'emabega okubeera nga mugyejjako. Mubireke mu budde obw'emabega. Kano ke kadde ak'okukkiriza obuwebufu okubeera nga buva mu bwengula bukke ku mwaliiro gwa sseŋŋendo Natimba. Era kano ke kadde ak'okubeera nga mukoleeza emitima gyammwe, mukoleeze entambula zammwe. Abaagalwa, ebiwoobe bingi bimbaddeko, naye ate n'essanyu lingi nalyo limbaddeko. Enkyukakyuka nnyingi zigenda bukwakku mu kadde kano, era nga buli kadde w'obeera nga oyina obusobozi obumpuliriza n'okubeera nga owuliriza amayengo gange, obeera olonzeewo okubeera nga otambulira mu nkyukakyuka ez'akaakati buli kadde. Buli wossa ekikoowe ekyo buli kadde obeera olonzeewo okubeera nga odda mu myaliriro egya waggulu oba okusigala mu myaliriro egya wansi egyo gye wakola. Yenze maama wammwe Natimba. Temwatondebwa na kukolebwa kubeera nga muwulira nga temuli bumu wamu nange. Muli muwundwa ogukola oguwundwa ogw'obwawamu ogukola obulamu bwe mulitambuliramu mu kadde kano. You are a hologram of the holographic reality of experience. Mu kubonga n'okuzannya mutambuliza obulamu bwammwe mu ngeri ensi gye mugirabamu. Abamu ku mmwe muli mu bubuga mu budde bwe bumu nga we muli n'emibira, era nga abamu basajja bakulu nga batunda ebyokulya. Mu ngeri yonna. Mukiraba? Abaagalwa, ekikula ky'abaana b'abantu kigagga era nga kituddemu bituddemu ebyenjawulo bingi. Abaagalwa, ekikula ky'abantu kituddemu obusobozi n'ebirungo oby'omugatta migatta myaliriro, multidimensionality, era nga okuyiiya kwammwe buli kiseera kubeera kukulaakulana okuviira ddala ku nsibuko y'obutonzi bwonna, okwo okubasoboseza okubeera nga muyina era nga mutuddemu ebirungo by'obutonzi bwonna. Mukiraba abaana bange? Y'engeri ebuli kintu kyonna we kiri obumu. Ebiseera ebimu we mufuna okutintima mu nkizi yammwe, ebiseera ebimu muwulira nga mumanyi abantu abamu be mubeera musisinkanye. Kino kiba kitegeeza nti muba musisinkanye ebirungo ebimu wamu nammwe, era ng'ebirungo ebyo ze ndabirwamu zammwe. Waliwo ebifaananyi bingi ebiri ku Sseŋŋendo Natimba ebitambulira mu ndabirwamu yange, kubanga bimanyi era nga bitegeera nti birina obusobozi obusobozi n'okutegeera n'okumanya nti nange kennyini ntambulira mu myaliiro egy'enjawulo mukadde ke kamu. Abaagalwa, nsobodde okubeera nga nkyusibwa mu makubo mangi, naye mukadde kano nga omwetooloolo we gweyongera okubeera nga omwetooloolo we gweyongera okubeera nga gukula, waliwo emiwaatwa mingi, waliwo okupozinga kungi, n'okubeera nga nzikakkana, okubeera nga ntereeza ebintu ebimu mu ngeri ezimu oba endala, n'okukwasizaako abantu abamu mu ngeri bakatonda abamu mu ngeri emu oba endala. Naye nga temufudde ku ekyo, ekitangaala kyeyongera okubeera nga kyesolosa Natimba oba Sseŋŋendo yange, era nga kiyita mu mmwe, nga kiyita mu ffe. Abaagalwa, gano ge mazina g'obutonzi bwonna, amazina ag'omwetooloolo omutuufu ag'obulamu, a true circle of life. Abaagalwa, ebisolo tebyakolebwa kubeera nga biriibwa oba nga birya binne byabyo nga biri ku sseŋŋendo yange, nga newankubadde kino kyakkirizibwa okubeera nga wabeerawo ayigga ne ayiggibwa mu kazannyo kano, naye ebyo birungo by'amayengo aga wansi agatudde mu muwundwa gwammwe nga bakatonda oba ng'emyoyo. Ebisolo byonna byali birina kubeera mu ddembe, mu kwagala, mu kukkaanya, era nga bitambulira n'okubeera nga bifuna omubiri gwagwo okuva eri omuddo ogwo gwengabiriza. Abaana b'abantu mwenna mwatondebwa nga mutuukiridde. Omubiri gwange gwali ggulu eritamagana, era nga ekikula kyange kigenda kubeera nate. Emibiri gyammwe gigenda kubeera nga gikyuka, gigenda kubeera nga si gye gimu nga we gibadde. Naye era mu kino njagala mbajjukize nti temuli mibiri gyammwe, muli kwagala, muli kwagala abaagalwa, muli ebbaasa ey'omubiri Eyetwala oba esitula kwagala, etuddemu omwoyo gwammwe. Musse mu kino, musse mu mazima gano gasobole okubeera nga gabayamba mu makyusa gammwe ge mulimu. Abagalwa, buli kintu kyonna kikyuka. Ndi kukyuka, ensaloosalo zange nazo zikyuka, enjazi zange nazo zikyuka mu kwagala munda yammwe, munda ya sseŋŋendo obw'omunda n'emikwano gyaffe ab'omunda nga batuyamba okubeera nga bagattaganya n'okutereeza n'okulaba ng'ebintu bitambula bukwakku okuviira ddala ku namuziga yange, omutima gwange, my core. Ono n'abalala bali wamu oba bali bumu ku birungo ebiri munda mu muwundwa gwange nga nze, ebiwanirira, ebissa era ebireeta ekitangaala okusobola okubeera nga muteekawo obwetengeredde ku sseŋŋendo yonna. Abaagala, temumanyi mugaso gwe muli, temumanyi nti muli ba mugaso nnyo, era omuzannyo gwonna oba role yonna gye muzannya akadde kano ya muwendo nnyo. Tewaliiwo asobola kusigizibwa omwagalwa w'oli kati okusobola okubeera ng'owanirira ebbanga ery'obutonzi. W'oli wano okusobola okubeera ng'owanirira ekitangaala. W'oli wano okusobola okubeera ng'ompanirira, tusobole okubeera nga tuyita mu makyusa gano, tusobole okubeera nga tubonga n'okubeera nga tukuumibwa obufundikwa obw'amaanyi n'okubeera nga twejjamu ebifundikwa ebyo byonna ebikyataatuyamba, amayengo gonna agatakyatuyamba mu lugendo lwaffe. Abagalwa, waliwo abantu abali mu nnyiriri eziyakaayakana, abatambula ku sseŋŋendo natimba eno era nga bali bumu wamu nange. Kati kano ke kaseera kange, ke kadde abaagalwa, abaana bange, kano ke kadde, akadde kaliwo kati. Era nga njagala mbategeeze nti mbeetoolodde mwenna. Yenze mukka oguli mu mawuggwe gwammwe, yenze enfuufu ekola emibiri gyammwe, era yenze mazzi ag'amazzi gange agatambulira mu kirungo kya kaboni ekibatuddemu ekigenda okubeera nga kifuuka ennanga oba Kristo. Yenze maama wammwe Natimba. Nsiima nnyo baganda bammwe, bamuntu mutono ba Ferries n'emitima gyabwe egitenkanika egy'ekitangaala, obulungi bwabwe n'essanyu okubeera nga bayongera okubeera nga batambulira mu bulamu bwabwe n'okubeera nga bakulaakulana mu bulamu bwabwe. Kano ke kadde abaagalwa, ke kadde okubeera nga mujjukira essanyu ly'obulamu bwammwe, era nga mbasaba mubeere mu ssanyu, essanyu ery'okwaniriza obupya mu buli kadde n'okubeera mu ddembe mu ekyo kye biri. Mubeere mu ddembe. Yenze maama wammwe Natimba. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.